Oli ku Franklin Media, mwebale kuba nga mwekuumirako mwenna abali mu bitundu eby'enjawulo. Nyongera okwebaza mmwe mwenna abatweyungako, mukola kyakabi. Ate era wamu nyongera okugamba gwe wenna omupya bambi atweyungako, teweerabira kunyiga ka subscribe ako, teweerabira kuba nga okilikinga kade okusobola okukumanya buli sitole empya ebeereze. Omukulu Eddy Kenzo avuddeyo n'atabukira abo bonna ababadde boogera ku mukyala we ebigambo ebibi. Avuddeyo n'atabukira abo bonna abadde boogera ebigambo ebikyamu ku mukyala we era nga omukulu ono tatudde ayimye wali mu Ivory Coast gy'asinzidde. Eno nno abadde akolerayo live Facebook video wabula w'asinzidde n'agamba nti mmwe mwenna ababadde mwogera abadde boogera ku Rema ebigambo ebikyamu. Agambye nti ba mikwano mbasaba bambi mulekelaawo kubanga mwogera ku eyali mukyala wange, maama w'omwana wange omu bwati, maama Amal. Agambye mulekelaawo okuba nga mumanyiira mukyala wange, mulekelaawo okuba nga mwogera ebigambo ebingi. Agamba nti nze naguma kubanga kyonna ekyatuukawo naguma mu bulamu bwange era ndaba nga tewakyali chance yonna, wabula Mukama yasalawo era ng'agamba nti oyo namanya nti tajja beera mukyala wange era kyekyo lwaki Mukama yamunzijako. Agamba nti Mukama bw'aliba ategese owange tujja kumulaba era tujja kumanya. So n'agamba nti mulekeraawo kubanga muvuma Rema olw'okugamba nti yakola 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 ensobi okubanga andekawo. Agamba Mukama ye yakitegeka, mulekeraawo kubanga muvuma Rema kubanga kyonna ekyatuukawo mu bulamu bwaffe kyali kitegeke okuva eri Katonda. Omukulu ono ayongedde n'agamba nti mmwe mwenna abavuma Rema ne Hamza bambi mukola nsobi y'amaanyi, mubaleke babeere mu bufumbo obulungi, mubaleke babeere mu ssanyu lyabwe kubanga ky'asinga okwagala kwe kuba nga alaba Rema n'omwana we nga bali happy. Ky'asinga okwagala kwe kulaba Rema ng'ali mu ssanyu eddungi. Agamba nti oba bwe kiba nga Rema yasobola okufuna omuntu eyali asobola omuwa essanyu nga nze nali simumuwa, nga nze nali sirimuwa, lwaki muba temumuleka n'afuna eryo essanyu lye yali anoonya? Agamba Rema ky'asinga okwagala mu bulamu bwe kwe kuba nga afuna eryo essanyu lye yali yeetaaga, essanyu eryo lye yali anoonya. So agamba nti mbeegayiridde bambi Rema mumuleke asobole okuba nga afuna essanyu lye yali anoonya okuva edda n'edda, mumuleke abe ng'anyumirwa obulamu bwe, mumuleke abe nga afuna ekyo kye yali asaba Mukama kubanga ky'abadde akolerera ebbanga lyonna okuba nga afuna ekyo kyonna kye yali ayagala. Omukulu Eddy Kenzo mu live Facebook ye eno gy'akoze ayogedde ebigambo bingi era nga ebimu ku ebyo nabisobodde okuba nga mbibasharingira ku channel yange eno. So nyongera okugamba nti gwe wenna atannalaba bigambo omukulu ono bye yayogera, osobola okuba nga ogenda mu channel yange n'ogenda mu vidiyo ezo, vidiyo eziri latest ogenda kuba oziraba mwe muli ebigambo by'omukulu Eddy Kenzo ebisinga era nga ensonga nnyingi ze yayogeddeko, bingi by'ayogeddeko mu bulamu bwe. Muno nno we yasinzidde n'okuvaayo okukiriyalinga ensonga y'okugamba nti yava mu People Power n'aba ng'ajoyininga ekibiina kya NRM. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti mmwe mwenna banna People Power bannaaye mbasaba munsonyiwe kubanga sikolangako nsobi ate sikolangako kusalawo ne ŋŋamba nti ŋŋenze mu NRM. Agamba nti nze siri wa byabufuzi ate siri politician. Agamba nti nze omuze gwange Katonda yantonda kubanga nsanyusa abantu, ndi musician, nnina kuba nga nnyimba nnyimba zisanyusa bantu, sirina kubeera nga mbeera mu politics kubanga siri wa politics. Omukulu ono avuddeyo n'akiriyalinga ensonga n'agamba nti mmwe mwenna abagamba nti nagenda ewa Pulezidenti Museveni ne mulowooza nti najoyininga NRM. Agamba nti kikyamu, nze nali ŋŋenze wa Mr President kumulaga biki bye nkoledde eggwanga, wabula sigendangako kuba nti njoyininga ekibiina ekimanyikiddwa nga NRM. Agamba nze sirina sayidi era Bobi Wine ne bw'anampita okuba nga mukubira kampeyini nja kuba nzimukubira okuba nga nsanyusa abantu be, ye agamba nze ndiwo kubanga nsanyusa bantu be. Omukulu ono ayogedde ebigambo bingi bye sisobodde kuba nga nkugamba, wabula ebikulu ku ebyo bye nkugambye nsuubira nti obiwulidde. So noolwekyo nkusaba ggwe wenna aliko obe nga osubscribinga, teweerabira kunyiga kade. Franklin Media, mwebale kubeerako, mwebale kwekuumirako.